Mpola kamutugwa. Steve olubuto lunnuma. Sorry. Tugwa. Gumiikirizaamu okitegedde. Mpulira nfa Patricia agambye atuuse. Ajja ali mu kuba naatera naawe mpola mpola. Omwana wange tavaamu. Steve suddamu okubireko ku Patricia. Namusabusa amasimu ga kumukumu olwedde avuga mukazi wattu ajja. Oba ofuneyo ow'emmotoka endala oba wa boda Patricia wanaatuukira. Kakkana mpola mpola omwana oyinza n'omukosa. Steve olubuto lwange lugenda vaamu. Tokyogerako omwana mwagala ngenda fuuka taata tokerawo okwogera ebigambo weebityo. Gwe bagambye agenda omuteekamu nga njagala aveemu. Steve. Lwaki saamuteeka bbali? Tontabula butabuzi naawe ate kakkana. Baako kyokola tugende mu ddwaliro. Ati tugenda nkugambye ali mu kkubo Patricia ajja. Naasigwa nnyo ekyejo. Ai maama. Oba tukubye taata wooli oba taata oli omulala. Ani? Gundi yani? Ibra. Tukubire Ibra. Steve kati gwe otandise kubira Ibra mu kifo ky'okumutwala mu ddwaliro oli mugamba kubira Ibra. Ibra talina mmotoka wadde ne piki. Kati nze ngenda kati Patricia naye yandiyanguye bannange. Ai maama. Mwana w'abandi tanfiirako wano. Patricia aluddeyo. Tugende. Omwana abadde ki? Abadde ki? Wabale kujja ntwala mu ddwaliro. Kiki wabadde ki? Olubuto lunnuma lulinga olwagala ovaamu. Bannange swalidde biki? Tewali okuleka Steve kajuice ke yangulidde kokka ke nakateeka mu lubuto. Steve, juice gwe wawadde omwana abandi yabaddemu ki? Yabaddemu ki juice? Ate oza yabadde na juice, yabadde soda, gunamuwadde yekka. Naye kisobola okuba yabadde talina kye yalidde. Bino bigaasi ebibeera mu soda bye bimukubye mu lubuto. Kyova lumuluma. Mutwale mu ddwaliro mpulira nfa. Steve omusitule obusituzi bambi ayinza n'obutasobola kutambula. No, omwana wange tavaamu. Omwana wange? Omwana wange tavaamu. Ate abawuwo? Bakojja. Bakojja. Musitule bambi talina maanyi Steve. Naye omukazi afa Steve yangu omusituleko. Ebyennyumba bireke naawe baneiba weebali. Situla naawe omuntu Steve. Namusobola. Situla kwata amagulu nenzigulawo emmotoka maama. Akikulembera awo. Kati Najjini, nkuyise otuule wano nga saagala bantu b'ekyalo batandike okwogerako nga nze maama wo sikoze eki sikugambye. Nkukuzizza okuva wansi ng'oli mwana wa mpisa, mwana muntu mulamu, okiwulira? Naye nkubuuza enviiri ezo lwaki wazikoze bw'otyo? Nze maama wo tukuze wano ng'ondaba, siina bintu bye neteekateekako. Mbazadde mbakuzizza okuva kitaawo we yafa. Naye wali ondabyeko nga ntaddemu ebintu ntu ebyo mu mutwe? Naye maama nina mikwano gyange gye neegombye nga babikozeko nze nange kambikole nga byannyumidde. Kati wewalabye mikwano gye eri ebweru naawe n'ojjana n'ogamba kambiteekemu. Ebyabakwano bo bali boolabye eri balabeko nabo baliko bannyaabwe. Naye nze njagala omwana owange abeere nga yeegombesa nga n'omuntu ne waba amulabye eyo atambula amanye oyo mwana wa landiroodi. Bammanyi ebintu byange mbikola mu butuufu bwabyo, sikola bintuntu byakwejingirira. Naye maama gwe mulembe oguliko ogwaffe ogw'abawala. Bannaye mulimu ebintu bye tuyita emirembe ebitali bimirembe. Kati we guba mulembe kiriwa kyofunamu era kiriwa kikikwongerako. N'ofaanana ng'ekiriga wenna olinga omukazi omukadde. Kaakati olwo bw'ona okaddiwa ate nga weegomba oziddugaza. Naye maama nze ndaba nanyumye. Kale nze bannaaye tonnyiiza, kubanga mpozi oyagala nkukuba empi wano buli muntu akuwulire. Ne wookeera enkya ne wootabiteekamu. Omuntu w'aba anaakulaba nti oli mulungi akulaba, kuba Katonda abeera yakuwumba n'akumalirako buli kimu. Teri ky'ogenda kujja eriyo kyeteekemu olowooze nti onyiridde nnyo, tewali. Naye ebyo tolowooza nti bw'onooteekamu ebyo kwe kulabika obulungi. Nze kati nga maama wo akukuzizza akulinako obuyinza tebyannyumidde. Maama mbyagala. Kaakati nze kyenjagala kiri kimu, ekawungeezi togenda kudda wano ng'oli bw'otyo. Ogenda genda babiggyemu, bwe kinaaba kikulemye nze nja byesaliramu. Owulidde? Nzikusaleko zonna osigaze kawalaata. Ku bibiri njagala okoleko kimu. Tojja kukoppereza eri by'okoppi ojje wano nabyo obireete. Owulidde maama? Kale maama tisiti nja kuteekamu black shampoo. Hey, taata Nakasoli. Tusanyuse okulaba. Kale mama Najjingo. Tuwulirako wano. Neyanziza. Mjebaleko ssebo. Kale mama Najjingo. Naawe gyebaleko. Kale. Bagamba ki? Gyebali balungi. Muli muki eno? Eradde nnyabo. Gye tuli. Oli otya? Okuze. Tugezaako okubalabirira munnange. Era mazima. Mukiga, byonna ebyaliwo nabikusonyiwa. Kati tuli ku kipya. Ku kipya ki? Iyi Mukiga teyakunnyonnyodde. Yannyonnyodde. Yangambye nja kukola. Nze woolaba nze. Oyagala nkubuulireko ebyafaayo byange? Iyi mbuulira. Nze woolaba nze kopisi. Nze mu kyalo nga buli muntu yenna ntya. Nga nvuma bali bonna nimbavuma nga nogoba mukwano gwange. Ng'ola mpadde amaja nga nkuvuma ninkuyuzaayuza. Kati nkubuulire kati oli yali mukwano gwange nnyo ow'okumutima n'ansanga ne bbaawe n'atandika okweyogereza okweyogereza. Oyo namukubakuba nimuyuza. Amannyo gonna nagatematema nalindi n'embazi. Namukuba kuva olwo nantya. Ng'ekyalo kyonna nga tewala nsongamu. Ku kyalo wonna nga mbavuma nimbayuzayuza nimbasamba tteke nimbasamba enguumi. Nze onzanyisa nze. Nze nga nvuma, nze nga nkuba. Nze ndi mubi nnyo. Nze nja kukola. Topi, ky'ogamba gwe totya ddenja? Nze sitya ddenja. Ng'ekijja kijja. Nje buli kimu kyonna nze nkikola. Ate gwe n'ogoba mukwano gwange kati nga gwe ng'oli mukwano gwange nga bampadde ekintu nze nkuvuma ninkuyuza ate bw'onteekako olutiko nkukuba enguumi ninkusamba. Njulira Fuderi tomanyi mubuulire ku kyalo kyendi. Oyo mubuulire. Nze onomumanyi nze ky'oba namuleese nga mwekakasa. Nze nja kukola. Nja kukolera. Era nze bwe nagenda okulaba nga guno omulimu sigusobola nzekka. Ningamba kandeete ono topisita. Omanya wali Fuderi ne topisita tewaba kirema. Ate nanoono bukundeeta kyewayerabira yali aleesa fayita. Omulwanirizi we amanyi nze bamuta topisita. Naye gwe b'okuuma bali batya? Gye bali balungi naye embeera si nnungi. Ate kiki? Era byebigere bino munnange nafuna ekifo ne nkisasula nga njagala kutandikawo ka bizinesi naye obusente ne bunfaako nga ekifo maze okukisasula. Ko nze kanyambukeko wa mama Najjingo ampolo y'akakadde ntandike bizinesi. Kati taata Nakasoli. Wangi mama Najjingo. Ongamba wapangisa ekifo. Ezapangisa ekifo wazifuna. Naye ate zitandika bizinesi tozirina. Nali mufunye naye nanfaako nga bw'omanya embeera. Nanfaako. Ye ate n'ekitali ekyo zo ssente nandibadde nzirina. Oba 800 kakadde 2 mbeera nabo. Naye nze ekintu kye navaako be bantu. Saagala kuwa muntu ssente ate okumubanja naye olufuuke mulimu. Temwagala kuzza. Omuntu akuwoze tosobola kwekubiriza wekozeeyo ssente. Nkimanyi nti wali mupangisa wange mulungi era wagenda sikubanja kasente. Naye ez'essente ezo sirowooza nti kijja kukola. Bagamba bulijjo nti ekitta omukwano owola nakwazika. Zo ssente oba obusente obutonotono mutera okubeera nabwo. Ekyo kituufu. Naye oluganda olwo njagala tulusigaze nga weeruli. Kituufu. Ekirala ne mukyala wo oyo nga we mumanyi w'alina akaleri. Wawulirako bw'ati nti nze sente zitandise bizinensi yo nze nzikuwadde. Siibuna ekyalo kyonna kyonna nti namwandu ayagala kwezinga ku bba wange oba eyali bba wange. Naye mama Najingo, sinza agenda okugenda nga mbyogera nti wampadde ssente. Okitegeera? Tobyogera. Omusezi asera kiro bamumanya misana. Ye ate muganda wo ye takusobola kuwaayo bw'oba oyiseeyo. Asobola okumpa naye owaayo omuganda wange oyo naye ennaku zino naye alina ebizibuzibu. Kyova nga nkuddukidde gy'oli. Awo taata Nakasole, ebirala byonna nnyinza okukuyamba naye ekyo kyo kiganye, kansigaze emirembe gyange. Wabula bw'onooba ofunyeyo obuzibuzibu obutonotono osobola okudda n'oŋŋamba, awo nsobola okukuyamba. Ogaanidde ddala. Ekyo kiganye. Kale tunaaba tuddamu. Tusigaze omukwano n'enkolagana. Kale kale. Tunaaba tuddamu. Taata Nakasole atuuka bulungi. Kale baaba. Kaakati Najjingo, we tukomye ndowooza otegeddewo. Era obudde oluggwako bwe gutyo omusana ng'ofuluma ng'obinaabamu, bwe kiba kiganye nze nja kwekolerako. Awo siinaawo kirala kye nsobola kugamba. Naawe maama. Atopingako n'atopingako. N'omwekakasa mu kuvuma. Olaba ne ku kyalo yali avumavuma abantu n'abakungula amannyo. Kati olaba nze navumaavuma maama wange eyanzaala. Yanyetika emyezi 9 nanzaala naye kye namukola oli maama namuvuma naye omukazi yakaaba naye ng'amuvumye eyanzaala. Eyanzaala. Ojja kukola nkulabye. Nja kukola. Namuvuma. N'ekyalo kyonna ne bamugoba, ono bali bakata bamugobe ku kyalo wakuvuma maama we. Kubanga nze naliwo. Oli singa sono kunkakanya namuvuma ninvuma naye onovudde eri nankakanya naye nawe naawe tuvudde wala. Wewe tutyo era bagamba mbulira gwoyita naye kubulira empisa ze ono mumanyi bulungi. Amanyi. Era ku mulimu gwe namuleseeko najja kumalako. Nyesiga bulungi nga bwe wandabako. Onyesige. Nja kukolera omulimu. Mukiga ekituufu ojja kukola. Nze era onamulese nga mwesiga. Naye kaakati nfuniramuwa. Nfunirawo. Tubisa naawe aterinda. Kubanga kati twekakasiza ng'omulimu gwo ngenda kugutandika naye nfuna ntya nfunirawa. Naawe topisita ate kati ate nze fudde eri naawe top mbadde manyi ffe be bamu. Gwe kyakuleseza wano nze gwe babadde bawa omulimu ne bagamba omuntu oyo tumutandikeko agende bw'anaavaawo gwoba okifunamu. Gwe kasita omala mukongola ebinyo bye n'omuvumavuma n'agenda nze ojja kuba omaze kundwanira olutalo. Emberengeze nja zikongora omukanwa ziveemu. Gwe kasita omala kugobya ekiwakazi ekyo nga ekisigadde nga bagamba ti topista fudde eri mwe nga twetopingako. Era kati woba osobola osobola tulagako tomalako. Ntandike kati kati. Iyi gwe oluddewo dda. Kamutandikeko n'omukazi ajja kundaba. Iyi naatereka kati tonzondese. Ajja kundaba. Naye bannange ate kino ekikazi kijja kukola kubanga nakirozaako nkimanyi. Ne guno gwana gunakijoba gwakisussa gugende oba bagukuba oba bagukola ki nze tebikyankwata. Njagala kimu kituviire kyatulyamu nnyo olukwe. Kwesiriwaza bwesiriwaza. Akasatiro basatira.